I feel joy and very happy to see that I got aggregate 10. Ndi musanyufu olunaku lwaleero okubeera nga nsobodde okukola ekyo ekyali kinsuubirwamu wakati mu bisoomoozo ebingi mu nsi gye tubeeramu ey'obusibe. Mpulira essanyu ly'amaanyi nnyo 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 kuva mu nze, kubanga okusoma mu mbeera byaffe gye tuli muno nga tuyisa abaana bwe batyo kiba kya muwendo, kubanga amasomero g'ebweru eyo waliwo ne districts endala z'osomamu oli nosingana nga tebasobodde kuyisa wadde omuntu n'omu. Naregisteringa abayizi 77, 69 be basobola okutuula ebigezo. Mu abo 69, 7 baali bakyala, 62 baali basajja. Ate mu abo 62, omu yali yagenda, yali yamala obusibe n'agenda, naye yakomawo ebigezo. Kati mpula nina essanyu lingi nti oyo yakomawo okola ebigezo yafunye first grade. Nandyagadde okubeerako munnamawulire nga mmwe singa omukisa ngufuna ne neeyongerayo waggulu. I wanted to join to become a teacher so that I help some other people, to enlighten them, to guide them, because I know education is only the route. Bo bennyini okwewaayo ne basoma n'omutima ogumu ogw'obwagazi, ate n'okubeera nga bakolaganira wamu naffe abasomesa. Tulina abasomesa bulungi abatendeke abasinga tukwataganyiza wamu ne administration esabirira bulungi nkiba nga kitusoboseza okuyisa bulungi. Kati bano abayizi abayise omwaka guno, mwezi gwa kubiri ennaku 6, ng'abalala bwe batandika etaamu esooka ya 2017, bagenda kutandika secondary, kuba wano Upper Prison tulina secondary eva ku senior 1 okutuuka ku senior y'omukaaga. Kati bwe bamala, abakyaliwo ababagambye babasiba emyaka miwanvu, kubanga bakyaliwo bajja kujoininga programu za university kuba tuzirina.